mjebali nsobira muri bulungi oluvanyuma lwa mukuru palaso Pius Mayanja okuduka nempingu za feza police okumala ekiseera abadawe zake nda kungazi hizo ngali muntu kujanjabibwa mpola mpola sadize kuna mirembe alubati wa gulabat ko kujabada janjabibwa munange onakule gulo omukuru ne tuku police midu naje byatandikira mwabimanya police yazinga kama kage agerye wa machinde ni bana gane police ogenda okumaliza nga akulisa n'empingu ya polisi ngaagamba nti bali bamukuba akuba bamutuseko obulabe omukulu ono bwatyo finally yasobodde okuba ng'agenda ku polisi nazayo empingu n'akola settlement n'ebirala yalumiriza polisi okuba nga yamukuba kye kyamuvira okuba ng'adduka ono yasobodde okuba nga gyezawedde ssaawa 10:15 nga kitaawe alabiseeko omwami Gerald Mayanja ajja atase mutabani okuva ku polisi era nga yasitanye yamaze akaseera okukanya n'abapolisi okulabika nti palaso bamuta oluvannyuma palaso bamutedde okukyabaita akaluka polisi mujje muyita police bond asobole okubanga addayo naye nga ajja kubanga kimukakatako okuddayongayo ku polisi annyonnyole we bana bamwetaagira ensonga bwekitobezi so omukulu bwatyo yateereddwa era ng'ateekeddwa okubanga yazeeyo we ne taata we yagenze n'amwemirira asobole okubanga ate ebintu bino abeera bagyebigenda so byebyo omimbe mbamutadde kadwabi polisi pene mvuna na polisi ya mgula kunda emisango gw'okutoloka okuduka n'empingu za polisi kulwanyisa ba polisi n'ebira bingi ebiri awo bye bamugattako so katulinde gye mina gwera mateeka omanya mateeka mula buli kimu anyway ye mukulu palaso kitawe yamutaasiza era ng'ekintu kiri mulala so katubirinde gye mina gwera polisi gye ne mvunana n'ebinaddako